Yes, live PROJOURN Media, latest news, latest updates, latest information. Yes, omukyala amanyiddwa nga Brenda Bambi Ngono, abadde muwala wa General Katumba Wamala, y'omu ku baana abafiiridde wali ekisaasi mu konvoi ya General Katumba Wamala. Omuwala ono abadde atambulako ne taata we ng'era bayita Saidi Zawali ekisaasi mu kifo ekimanyiddwa nga Kisota Road, ekkubo eryo erikonnectinga wali ku Bukoto Road. Omwana oyo Bambi mu masasi agakubiddwa agakutte bodyguard wa Katumba Wamala ne gamutirawo. Omuwala oyo Bambi Brenda tasobodde kubanga naye alutonze olw'ensonga nti amasasi gamulidde n'abanga tasobodde kuwona. Era kigambibwa okuba nti ye General Katumba Wamala amasasi gamukubye mu kifuba ne gamukuba ne ku mukono ogwa left. Mu mbeera y'emu naye embeera gy'alimu mbi nnyo. Bamuddusizaako mu ddwaliro erya Malcolm, bagiyita kliniki ya Malcolm wali ekulambiro. Era mu mbeera eyo ne babanga tebagenda sobola muhandolinga okumuteeka mu ambulance, ne bamuddusa e Nakasero Hospital basobole okubanga at least bataasa obulamu bwe. Naye nga obwamuwala we amanyiddwa nga Brenda Bambi tasobodde kubanga asimatuka incident eno. Abasajja bazze bakambwe ne bakuba amasasi ne bakuba driver ne bakuba buli abadde mu motoka. Era mu be bakubye abadde muwala we oyo amanyiddwa nga Brenda atasobodde kubanga asimatuka mbeera eyo. Ebikolwa nga bino mu ggwanga Uganda tumanyi bigenda komadi kubanga abantu bangi babatise nnyo naddala ku saawa 3 ez'okumakya. Tujukira baba wa mama Fina naye bamutamweze saawa, ne tujukira Kaweesi bamutamweze saawa. Ate ekyewuunyisa nti ekifo kyennyini mwe battira Kaweesi almost we badde battidde n'omukulu amanyiddwa nga General Katumba Wamala. Anyway, ku PROJOURN Media, mawulire gannaku nnyo olw'ensonga nti omuwala oyo abadde aina future maaso. Na ye ate ye tasobodde kubanga alutonda. Likinga, commentinga, osubscribinga.